ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogwokuna omulamuzi oto Michael Gulamali yawa ekiragiro emirimu egyali gikolebwa ku ttaka lya bbulooka nnamba 244 puloti 1352 esangibwa e Muyenga giyimirizibwe mbagirawo okutuusa ng'enjuyi zombi okuli Bismilah ne Falcon Estates nga zimaze okugonjoolwa mu kkooti. Nga tetulina kye tukolera ku ttaka, tewali kusaalambirirako, tewali kuzimba. Oluvannyuma kkooti era neeragira nti esindike omuntu waayo ajja akakase ki ekiri ku ttaka. Omuntu waayo ky'anaasangako ripooti gye banaafulumya gye bajja okukozesa okututabaganya. Wabula ekiragiro ekyasooka kibadde tekinnaggwako ate omulamuzi omulala Wilson Kwesiga naye naawe ekiragiro ekirala ng'ennaku z'omwezi 24 mu mwezi ogwokuna nga kino ate kikontana ne kkooti kye yasooka okuwa. Ne batuwa olunaku lwa 24 okuddayo batutabaganye. Naye twewuunyiza nti ate mu kifo ky'okututabaganya ku lunaku olwo ate baayisa oda ekyusa ebiragiro ebya oda eyasooka. So n'ate nga oda eri nayo tennaggwako weeri. So kati tuli mu mbeera ey'okuba nti tulina kkooti oda bbiri. Ekiri mu confusing bakulanti baffe n'abantu bonna. Waliwo ebbaluwa NTV gyerabyeko okuva mu kitongole kya poliisi ekola ku nsonga z'ettaka ng'ebuuza kkooti nti ku biragiro ebibiri ekituufu ky'ekiruwa. N'abakulembeze b'omu kitundu nabo bagamba nti kkooti ebabuzaabuzizza. Waliwo kkooti oda bbiri ate zigongana zonna ziva mu land division kati ffe tetumanyi ky'okukola. Omwogezi w'ekitongole ekiramuzi Joshua Kisauzi atutegeezezza nti bwe waba waliwo obutali bumativu mu nsonga eno enjuyi zombi ziddeyo mu kkooti basobole okulambulula ensonga ekwata ku biragiro ebibiri. Kakati balina okukkiriza kkooti kye yasalawo kubanga ensonga zonna za kkooti. Weewaawo yali ebalagidde kino naye bakkirize kkooti kye yasalawo naye bwe batamumatidde obanga balina kye baagala okubannyonnyola baddeyo mu kkooti. Aaron Mukama, NTV ku ssaawa emu.